Embeera bweti bwe yabadde ku kitebe kya FDC najja nankumbi olunaku lweggulo, bannamawulire gye baabadde bayitiddwa ssentebe wa FDC waswabirigwa okubaako by'ababuulira gye byaggweeredde nga bakubiddwa, saako ebintu byabwe omwabadde amasimu ne likodo okubbibwa abantu ababalumbye nga bava mu woofiisi za FDC. Olukuŋŋaana lwa bannamawulire olutudde enkya ya leero ku Centenary Park mu Kampala, bannamawulire bavumiridde enneeyisa y'abawagizi ba FDC okutuuka n'okubakuba saako obubbi. Naye mbadde sikirabangako nti ogenze ku political party n'okubwa mu nkubwa bannaffe gye baakubiddwamu. Tebaakomye kukubakuba wabula ne bababbako n'amasimu. Bano kati baliko obukwakkulizo bwe batadde ku kibiina ki FDC omuli okubeetondera mu butongole, okuddiza bannamawulire ebintu byabwe ebyatwaliddwa nga kw'otadde n'okujjanjaba bannamawulire abatuusiddwako ebisago. Okutuuka Mmande saawa 3 kubanga mulina press conference ebeerayo buli Mmande saawa 5. Bwe munaaba temunnaba kukola ebyo bye tusabye, okuddiza abantu amasimu gaabwe, okwetonda, okuwaayo abantu abo eri poliisi, temutawaana Twitter. Wabula ng'olukuŋŋaana lugenda mu maaso, waliwo ebbaluwa ereeteddwa okuva ku kitebe kya FDC ng'eraga nga pulezidenti wa FDC Patrick Amuriat bwe yeetonze ku lw'ekibiina olw'obulumbaganyi obwakoleddwa ku bannamawulire. Kyokka bannamawulire ebbaluwa bagikubyemu ebituli kubanga ensonga ezikwata ku bintu byabwe ebyatwaliddwa tezoogeddwako. Waliwo ebimu ekiwandiiko bye kitakoonyeeko ng'okuzza ebintu by'abaana ebyatwaliddwa. Waliwo medical bills tebabizoogeddeeko. Bano era baagala poliisi eyabadde ku kitebe kya FDC enoonyerezebweko olw'obutabaako kyekolawo nga bannamawulire bakubibwa. Baamaze okuba ne badda munda, kitegeeza awo poliisi bwe yabadde esalirako ekibiina n'egamba bonna kubanga okuba omuntu mu ggwanga lino musango. Ate it is their right okugenda mu kitongole kyaffe ekya professional standard unit, kitongole kyaffe ky'empisa, ne bateekayo okwemulugunya kwabwe. Twetonze mu butongole ate mutusonyiwe. Aine Mbabazi China ng'ono munnamawulire atendekebwa mu Vision Group, famire ye eguddewo omusango ku poliisi. Ono yafunye obuvune ku mannyo n'amasimu ge 2 ne gatwalibwa. Era twagala FDC eveeyo emujjanjabe, ate it should fight for her rights right now. Kati omusango ogwo guli ku Katwe police station, twaguddewo omusango ogwo kati abasirikale baffe batandise ogwabwe w'okunoonyereza. Poliisi yeetonze olw'obulumbaganyi obwakoleddwa ku bannamawulire, kyokka abapoliisi abazze oluvannyuma ne batabaako kye bakolawo. Aaron Mukama, NTV, kusawemu.